Ku Facebook tuli ku IP Media TV, atenga ku YouTube tuli ku IP Media TV, UG promoter Alex yali ku camera, atenga Moses Maputo okutuzako ekifaananyi, muganda wange olunaku olwaliro, Meya Butereevu ndowooza sijja kujjawo kibuzo kiri. Kyenabadde ntandise nakyo olunaku olwaleero tuli mu kutunuulira tukomye tutya omwana w'olukalu lwa Afrika nga tumukuuma nga akyayina eddembe lye oba okukuumwa nga ate mwana wagonjebwa nga ate asobola okubeera nga aweesa ekitiibwa. Sebo neyanza nnyo ekibuuzo ekyo. Mu byonna tulina okusoomoozebwa oba oli awo embeera ey'okunenya nandibanga njiteka kusaidi nyoruse ya abazadde. Abantu abamu oba abazadde abamu atefenga abakuze kubanga twalikera abaana. Nebo twali tukula baina bye batusomesa ne batulambululira waliwo kye bayita charity begins at home. Of course obugunjufu buviirira ddala waka. Mu mbeera yonna okusasira okungi weekuli kwetuwandi bayi tusasira abata abo obuzibu bwe bayitamu. Omwana wa leero obuvunaanyizibwa bwayingiramu okusoomoozebwa kwagendamu obaoliawo ne kwayitamu kituwandibadde tubasaasira nnyo naye mu byonna abazadde baaleka abaana abo ne bayingira mu buvunaanyizibwa ate nga weebali abandibadde babayamba. Ebyokkola bingi nnyo byetuwandibadde tuwa oba tulaga oba ne tuteekawo abaana abo ne tubalungamya mu mbeera yonna. Essaawa ya kati omwana gw'olungamya oba oliawo essaawa ya kati ate ye muzadde naye mu mbeera yonna ng'abakulembeze mu buvunaanyizibwa obw'enjawulo era tulina okwewaayo n'okusituka n'eddoboozi eryawamu nti obuzibu bwe bayitamu era ffe bennyini ffe tulina okubaawo nga tubulwanyisa oba oliawo wabeera ekikyuka. Ani aleetedde abaana bano okubanga babu kwabanga bava oganza n'ogamba nti abazadde okitadde obugayavu obutadde ku bazadde naye tulowooza nti gavumenti eno tereeseemuko abaana nabo okubeera nga abazadde bano abalemererwa okuteeka abaana bano mu makubo amatuufu okusingira ddala gavumenti nayo oyinza ogiteekako omusango oba okuba nti obugayavu tegwandibadde musango naye obugayavu. Bayibuli yagamba sula omuggo oyonoona omwana. Olwaleero ekiri mu ggwanga abaana tebakyagambwako nebbe twakulira mu famire ezaawamu nga bwenkola ekibi wano kiba kitegeeza ne mu famire eri kiba kituuse era ne famire emanya nti nakoze ekibi. Ng'omuzadde akusanga mu kkubo ng'oba oliawo oyogedde ekigambo nga si kirungi oba okoze ensonga yonna nga si nnungi owa famire endala n'akubonereza kyenkanyi ng'owa famire gy'olimu oba gy'ovaamu nga bwe yandibadde akubonereza. Essaawa eno otuuka ku muzadde ayinza okukola ekintu ekyo omuzadde munno yakulwanyisa ate oba oliawo n'ayogera na bubi nnyo lwaki omugambidde ku mwana lwaki obonereza omwana ebyo tebyaliwo. Naye olwaleero lwa gavumenti lwe yajja neewa ekiragiro nega nti abaana tebagambwako tebakubwako lyeddembe oba oliawo abaana libayina ate libayiseemu n'okwonooneka. Ffenna mu bulamu nga tukula twalina okusoomoozebwa oba oliawo nga tulowooza nga si mu kulowooza tetwandibadde tufaanagana abamu ku bannaffe be tulabyeko abato naye olw'okuba nti twali bateeketeeke kye bayita omugunjufu obugunjufu buviira ddala waka kyekyo lwakyo oluusi tuyise mu bimu bannaffe bye balimu kati ate nga ffe twabiyitamu ng'oluusi tetufunye kusoomoozebwa okwo so n'olwekyo obugayavu bwa gavumenti eri abazadde n'abaana bwe wali obutakwatagana singa tukomyawo okukwatagana okulungamizibwa obulungi gavumenti wati yaddirwa evaayo n'ekangavula omuzadde akangavudde obuy omwana oba oliawo twandibadde tufunamu ne tuyiga naye olwaleero tekinneba kubaako kulambulwa kulungi nnyo. Meya Haruna Sebagala twagala kutandikira wano kuba waneeno ku kibuga ekibuga kyo kyennyini embeera eyimiridde etya okuva watuuka mu ntebe nti wafuna okusoomoozebwa at beginning nti waliwo akatuuka ku gundi ne tugenda ku muggalo emirimu ne gyongera okwetuuma twagala okubuuza ekibuuzo nti embeera ogisanze otya nga ggwe okuva bwe wakomawo mirimu. Asebo neyanza nyo neyanzige okuba nti okuva lwe nayingira mu buweereza ng'omuntu
sinalaba wo mbeera mbi yonna naye ate oba oli awo abantu bayinza okuba kyebawulira kyebaayagala oba kyebaatuma mmeeya waabwe tebanaba kukiraba mukulaba mukuba omwerufu gye bali oba oli awo nze nkyasigala nga mbagumya nti akaseera kakyali kafunda nnyo kakyali katono nnyo oba oli awo ne mu makati tetunaba kutuuka naye byonna ng'omuntu nsobola okwetondera abantu bange abakyayinawa okumanyisi abatannaba kufuna kumanyisibwa kulungi nnyo mukulembeze biki byayinza okukola kiki ekiri mu ggwanga oba oli awo kyekisibye naye ate ngo n'omukisa omulungi essaawa eno ebitono mbikoonekooneko ngaera bw'ogambye nti bwe twali tuyingira omukisa tetwagulabawo gwe twandi bali tugamba omulungi twasanga ebisoomoozebwa bwingi nnyo awo obulwadde bwali weebuli awo obwavu bwali buzze sente nga zisibiddwa abantu tebakola abantu tebalina mirimu naye nga mu buweereza olw'okuba nti bwe tutambuliramu era bwe twali tujja nga tunnyonnyola abantu kye twali tulina okuyitamu obuweereza nga bwa mu bantu abantu abo nga bwe tulina okuweereza nga n'emirimu girina okuba nga gitambula netusanga nti si bwe kiri oba olw'obulwadde si lwakuba nti emirimu tegyaliwo naye ebintu byonna byali byasibibwa olwaleero nga bwe mbeera mu buweereza ne sitabeera omu titulina betusanga mu woofiisi nga tekinico tulina ne bannaffe bwe tujja nabo abalondeddwa abantu bakansala bwe tuba tutuula okuteeseza abantu ate nga mumeeya tasalawo ng'omu mukulembeze omulungi okkiriziganya ne banno n'oteesa na banno ne musalawo ekyawamu so byonna bye tukyagezezzaako okuteekateeka n'okusalawo tubiteeke mu nkola ate bajeti eyaffe erabika nti ebadde egenda kutandikibwako obutandikibwa okuba nti etambula naye tubadde mu buweereza nga tukola empenda oba tutuula ne tuteesa nga tugatta ebirowoozo waliwo ebigambo ebiyitingana ebyogerwa mu kyoko town council oba eri abalonzi nga bagamba nti baali basuubira nti Haruna Ssebaggala bw'anajja mu ntebe kyoko town council tebajja kulaba nti ekibuga kinyirira naye bagamba nti oba disappointed kye bali basuubira nga mmeeya Haruna Ssebaggala okulaba essaawa eno ekifaananyi si ekiri mu town council si kyekyandibaddewo bigambo ki byoyinza okuba nga obagamba nsose abantu baffe okubagumya emitima nti baire bakakamu netubetondera nnyo nti embeera gye baagala bwe batebana bakugiraba babeere bakakamu kubanga bwe tuba tuweereza yesu ekifaananyi bayinza okukiraba nti mmeeya waabwe tabafuddeeko naye olw'okuba nti nange ndi muteeketeeka w'omu kibuga nze nsinga okulumwa naye ne mbajjukiza nti tulina ne bannaffe bwe twegatta nabo tulabe nga tulwanyisa embeera eyo oba olyawo bwetunyigiriza tulabe ngaezo ensonga ezitafaanana nga bwe baagala zikolebwako zigonjolebwa naye mu byonna ebitono ennyo oba olyawo tukyabituuseeko akaseera singa kabaddeko kawanvu lipooti njiina nandibadde njiyisaawo bulungi buli omu n'akimanya naye bwe tunaagenda mu maaso awo ndowooza ebintu miina wali ngenda kubikulako oko tulabe ate bwe tulungamya ensonga eyo abantu bategeere bulungi oba oli awo ne bwe tutuuse twagala okutunuulirako mmeeya emisolo gy'ebintu girinnye sabbuuni bwe twogerera essaawa eno mu tawuni kanso yo awamu ayinza okuba nga yaka yatuuka dda ne ku mutwalo awamu ayinza okuba nga ali ku kanaana embeera n'ebintu ebirala bikyali nnye nga ggwe kiki kyoyogerako azini nga ggwe omukulembeze w'abantu abali mu kyoko tawuni kanso kubanga oba bubaka ki bwoyinza okwongera okubagumya kubanga omukulembeze yatugamba nti tebigenda kuka okusinziira ku mbeera eriwo wakati wa Russia ne Ukraine so neyanza yino yanzeege ebiseera ebisinga obungi abantu bwe balonda abakulembeze baba babasuubiramu nti n'amafuta bwe gaba gali nnyo omukulembeze gwe nalonda ajja gassa naye tutunuulire nnyo obukulembeze buvaawa bukomawa obuvunaanyizibwa bwa mmeeya bw'aba ayogeddeko eri eggwanga oba ayogeddeko eri abantu atuuka kukola ki ekyamaanyi ekyo n'ategeeza abantu abamulinaanye nti wano bwe tulaga abantu baffe mwenna abali mu kiwoko town council mu kuweereza kwe tulimu kuno okw'obwa mmeeya oba kwe ndimu kuno okw'obwa mmeeya njagala mbakakase nti ensonga ebaluma kye kimu nange ensonga ennuma ennuma kye kimu nammwe ebyamafuta okubeera waggulu sabbuuni okubeera waggulu ebintu byonna emisolo okuba nti gyereeze nsaasira nnyo abantu naye mu byonna
tusaba busabi Katonda yasinga okulaba byonna ateeke mwabo tooki abakube mu tooki n'abateekemu okulungamya kwa Katonda bwe kuba nga kutukendeeza ku kibonerezo kye tulimu essaawa kati bakikendeeze naye siyinza kulimba bantu nti waliwo amakubo nga mmeeya w'ekiwoko gaateeseteese nti gagenda okukendeeza omusolo ogwo naye olw'okuba nti gavumenti gye tulimu tufuna obubaka okuva gy'eri era neetutegeeza wawe tuli wawe tutuuse nange ku byennina essaawa ya kakati gavumenti etuweereza obubaka era neetugamba nti buli omu alina omulimu gw'akola alwane nnyo nti bw'aba akola n'abaako kaafuna ayongere okukekkereza kubanga obaoliawo tomanyi gye tulaga obaoliawo tomanyi kiddako nange nkubiriza nnyo abantu b'omu kiwoko mwenna koyina akatono kakozese nnyo ng'okukekkereza nnyo ate bw'oba olaba nga waliwo munna yeetaaza okumuyamba muyambe olw'ensonga nti buno obudde bwe tukyalimu nze ndowooza nti gwandibanga gukyali musana gusooka omusana oguddako gukyayakira ddala era gujja so esente ze baawadde bammemba ba palamenti obukadde 40 tekyo tekituleeta kuddamu eggwanga Uganda nga tudda mabega kubanga bajeti yabaddewo nga kiraga nti ate expense y'okwewola ku bajeti yaffe oba okutuukiriza biki eggwanga bye yeetaaga tekirina engeri gye kituuza mu mabega ate nga wano ababaka bongezebwa kubawa sente esente zino teziyinza kuyambako okubeera nga zisala ku mabanja ge tuyinza okwewola mu mawanga ag'enjawulo ebiseera ebisinga obungi omulimu gw'aba MP abantu abasinga obungi babuzaabuzibwa obuvunaanyizibwa bw'abantu abo n'ebiseera ebisinga obungi emirimu gyabwe si mingi nnyo balina okutunuulira eggwanga mu bifo bwe bava obubaka obwo ne babutwala nti nze ndi wa kifo kino nva mu kifo kino nkiikirira eno bwe buno obubaka obuva mu bantu bw'omala okutuusayo obubaka waliwo ensonga ze mutuulamu ng'eggwanga lyonna era nga tukuŋŋaanya ebirowoozo gye tuva gye tukiikirira n'amateeka ag'enjawulo okugabaga palamenti wendabira ddala nti obunafu weebuli olwaleero MP ava mu konsituwensi yonna gy'akiikirira oba mukakyala oba mwami ayina okumanya nti sabbuuni olwaleero n'owabeera ku 10,000 ye tajja kulemwa mugula of course yajja aba akyamugula amafuta ne lita ne bwe nabira ku 10,000 yajja akyasobola okugigula ki okugigula mbadde nsaba mikwano gyaffe abo basooke balowooze ku mudidi gw'essente gwe balina ogubadde gubaweebwa nga wadde nga tebannabawana sente zino wadde nga tebannaba kuteesa ku kyakubongeza ku musaala basooke balowooze nnyo essente ezo ezibaweebwa mulimu ki gwe balaga abantu nti gwe bakola bwe banaafuna obulumi obwo bajja kutuula bateese ebigambo ebigasa abantu era ebigasa eggwanga naye nabo bennyini nnyini baava mu kuweereza kwe twabatuma baweereze bali mu kulya era sente bazirya era bazifuna so n'olwekyo neewuunya nnyo MP okuva gy'avudde najja wansi eno gye tuli ate n'ayogera ebigambo abantu bye baagala okuwulira ye ne bamuwaga ate n'addayo ate era n'asigala n'agamba nti gavumenti mbi ate ye ng'ali ku musaala bagumuwa ateeka mu nsawo so n'olwekyo gye buvudde kaawe mabegako gundi sipiika w'eggwanga ne vayisi we baakamala okuweebwa emmotoka empya ezigenda ku mikolo ekyo nno kyatulaze nti uganda abakulembera b'eggwanga uganda tebakyagirumirirwa anyway omukulu bwatyo bwagambye nti ababaka tebakyatusobere kati nze munfunaayo ebadde bweti nga kiraga nti ababaka eri gye baalaga bagenda kuya tebagenda kukola tebagenda nakuteeseza bitundu byabe gye bava era tebamanyi na bulumi buliyo omuntu afuna sente oba oli awo nga wali tozifunangako kati ozifuna oleka weerabira n'ebizibu abantu bye bakutumiramu tokyategera bye bakwatako tokyamanya bye baluma oli mumoroka ya bbeeyi ate onoomanya atya obuzibu abantu bwe balimu emmoroka woogivuga n'ogenda etuuka onoomanya otya obuzibu abantu bwe balimu ebyo byonna bye boogera ne bagamba nti bateeseza gwa kaakati onoonsonya mukama wange ne bino byogerako
omuntu ajja kujanga opposition government je jalimu ye musasula omusaala era ne sene nazifuna sira banga yiye karakasa MP na gamba seleze mtu wanyinji eri abantu bafa sente bazigane bakomoje baje tuli ba government sente bazigane omukulu wa akulira kibina cha NUP ya video na ganti ba ene ba abana kibina baze ya kasente esebo na ye abamu ne bavayo ngwa ono na mateka shamimu malende ya video na gamba anti bote banalaba ku sente abamu ne bazigana abamu tebana kula oba nazize watu bazize singo badde gwinga go baziwadde mukama wange olwo bulumi bwe tulimu mu gwanga ekirozo kyange ne sente zine zibadde wenkadde ewe ziliwo omusaala twali tufuna obukadabiri mbutano obukadabiri mbutano nabo bungi nga tuwe nga babo wa MP kubanga bobo tunuddemu facilitation ewe wa MP ndabira dalango mulimu oyinzo gula mbulanga togulaba okukoma weli abantu sono lecho bobe nyi bandi bade basoka ne bekola mu mulimu singa bade balumirwe nnye gwanga lya fe na ne batugambe ntu ino okubiulira be sale ko musala olokumirwe olokurumirwe gwanga emisoro ejo je besala ko jideri abantu bakikirira so ndabira dalanga nawo nawo abatulumiriddwa na ebe baba complaining ku government ebintu biri waggulu nga nabo musala gwabwe tebaguogera ko gukke mbamanyi nti omusala ebizibu ebigwa mu gwanga kasitabiri nya nti nno sabuni ali waggulu nga n'omusala MP gwafuna gukyali nga bwe gubadde nga tebateeseza bagusaleko n'ebintu ebirawo oba oliawo binakka ndabira dalanga tewaliwo okuteesa so kyenkulambuludde wali nti emmotoka ye ne bwe naaba liita eri ku mitwalo kumi yajja sigala ng'agivuga negwe wano mu kyalo ne sabbuuni ow'omutwalo ojja kuba tomugula kakati awo bo bennyini singa bayekolamu omulimu ogulumirirwa abantu kubanga bagamba balumirirwa abantu balumirirwa batya abantu baate nga bennyini saaviisi zibatuukako era buli kimu nga basobola okikola abaana bawe basigala basoma emmere ewaka bagirya entambula buli omu wayagala okugenda avuga mmotoka mpya kakati eggwanga lyaffe lino abate ba MP baffe babaka baffe tubaweereza batuteeseze lwaki tebasooka ne bateeseza ku ebyo nga waliwo ebirala ebyekanamye ebiri nnye era babaka bannaffe abo abali eyo abateeseza ensonga eyo nga bannaabwe bali mu kkomera baagaana okuteesa babi nnyo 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 era abaganda bagamba luyagaliza mukyakitaawo olutaani naye okulima kubanga njagala otunule mukama wange olabe munna ali mu kkomera olinga amulwanirira naye tava mu kkomera ate oganye okwetonda tava mu kkomera toyagala kwetonda tava mu kkomera oganye okuteesa tava mu kkomera oganye okwegayirira tava mu kkomera sebo nga tunatera okufundikira programu yaffe siri mu mativu na bantu abo era bagende bwe kubanga kwetonda oba bazze omusango oba tebaguzza bagende betonde bannaffe bave mu kamera ngamba nti ebizibu biri bibiri kyekiriwa nekiriwa okulwaza n'okufiirwa lwaki okufiisa n'okulwaza lwaki kyebayita ekizibu kyekyo ekintu ekitasoboka kyebayita ekizibu kyekyo omuntu kyateegomba teri ku nsi yegomba kulwaza teri ku nsi yegomba kufiirwa ebyetaago bye bintu bye twegomba bitutuukeko our needs bye byetaago bye twagala ekyetaago oyagala olugoye olulungi oyagala omwana w'asome oyagala omwana w'abeere minisita oyagala omwana w'akole kino oyagala okugula ku pikipiki oyagala okugula ku mmotoka oyagala okulya obulungi oyagala okusula obulungi oyagala okwambala obulungi ebyetaago tumira abantu tugende ne maama wange gyali e Denmark baganda bange nabo gye bali e Denmark baganda bange abali e Sweden baganda bange abali e Norway baagala nnyo sinyosta sensoro big up on yourself my god bless you my brother Rashidi Sebagala my sister Sophia na Ruama, my mother na Chigude Aisha na Musisi Sophia Mulabiko Sophia Mulabiko wana abadeko yeah okay. So norecho mikwano jange abagodi ba Kevin ba meya oyina abantu banji so norecho abantu bina mikwano jange abali mchiwoko sobede abo mchiwoko osobola kuba menya mwena kubanga chiwoko yonna yange tembeze bannange mu fe byenjawulo bonna gye bali mukuweereza mwebale nyo mwebale ddala tugondere government yeliko ebimu bitugondere services itoba zibayitawo mukase akali tugenda kujanga tubanenya government nga tujinenya tena kyetukoledde tulete government endala oba oli awo kyetulabamu essuubi enetutuusiza
kumbera tulabe nga atoba tutwesima naye saawe eno tugegate tugata amaloboozi fenna tubeere kimuse omukama wange neyanza nnyo neyanze ege okubaako nammwe n'okukyalako wano wano wewaffe ssebo omulabi wa IP Media TV njagala kubanga mbeerekereza butereevu mbadde ne mmeeya w'ekibuga kyoko Tawuni Kanso ate nga muganda wange ono ye mmeeya owookusatu okulaba nga ate akwata mu kibuga kyoko okulaba nga buli kimu kigenda mu maaso ono yaddira mu bigere byomukulu Labbaani Nsereko muganda wange yamuddira mu bigere okulaba ate nga ate addukanya emirimu gya kyoko Tawuni Kanso mbaagaliza bye munjagaliza ndi muzzukulu wa Gabunga nze Nsubuga Ivani oba Ivani Papa muganda wange okulaba nga ate tukwasaganya emirimu gya IP Media TV tubagala nnyo mbeera bulungi mweraba.